yamwe muguma nnyo olaba era omusajja bwolabanga ayogedde ekintu kiba kinene nnyo oba nga kiruddewo nnyo waka nga kimukola ki nga kimuluma naye bwe nandibasabye andaba obadde wakikola ye aba olimba abantu abo nti munnange nno oli bye yali akola yakyuka yateerera n'amanya nti nze bbaawe olw'ensonga nti tekyandibadde kirungi bantu balala kudisikasinga ku bbaawo wammwe nti nze Ssaalongo n'annyiiza ne ŋŋenda abantu be baffe ne mbatuuza ne mbakola ki ne mbagamba sirina lwe ndibagamba mazima ku bba wange kuba ekimufuula bba wange nti nze namubaleetera mwali temumumanyi kitegeeza era nze mulinako obuyinza obugamba nti kino kankisirikire maama aleme kukimanya okitegedde bantu batono nnyo abanyumirwa nga omuntu gw'ayagala alina obutakkaanya ne bbaawe okugyako era abatu baako n'emitima embi nga situkola ki nga tetumanyi kati weewale nnyo okunakuwaza abantu bwera ogamba baganda be ebintu byekkola ebyo banakuwaza mubava mu kunakuwala okwo ne bannyigira ne bankyawa olw'ebyo ggwe byobakoze ki byobagambye naye ng'ate osobola okwewaayo obudde mpaka lwentegeera okitegedde nsanyukira nnyo omusajja anyiiga n'ava ewaka neyewamu ennaku bbiri nga simanyi gy'ali n'akomawo kiba kinnuma nti bbange tali waka naye ate waakiri okusinga okugamba bali abantu abalala funako woolaga omulemu okomewe waki kuba teri maka gagenda kubeerawo bannaaye nga temunyiizeemukko muve mu bintu by'okwesuddiya bya Eina ne Angelo manyi eyo firimu yeetera nnyo abantu okulowooza nti omukwano guli bwe gutyo n'abaali batamanyi ne baagala bakigezeeko olwa firimu eyo eyamba nnyo abantu okuyiga okwagala bannaabwe naye ate neyamba nnyo abantu okuyiga obulamu bw'okwerimbalimba nga balowooza mbu ebintu byonna biri awo bya Eina nga yabikulyamu nga ye yamukolera bw'ati kati naawe gweyeggwe si ggwe oli gwe wakola ki gwe walaba mbasaba nnyo omuntu yenna bulobeera ng'onyiize nga tonafulumya kigambo lowooza nnyo ku wiikisi bbiri ezineeyongera mu maaso gwe yakifulumiza onaaba okyayagala okiwulira manyi olwo ebigambo omuntu byofuutuka ng'onyiize mpesi badinoza simyamu naye nga bwe waayitawo olunaku ng'onyiigulukuse otandika okwejjusa weka nti bannange nayogedde nnyo oba kino nandikirese okugeza ku bakyala tulina omuze ogulangira oba oyina kye wakolerayo omwami n'okibwa kunyiiza n'obimukolaki n'obimulangira ebintu ebabiruma abasajja mwinza n'onyiiguluka okumala omwaka nga ku mutima tekimuvangako nga bulwa kutunuulira nagaa ye omukazi nanangira bwati kyokka kitegeeza ate bo singa badde bakutulangira bantulangidde ebintu bingi kuba muli yayita ebasinga otubeererawo kale mbasaba nammwe abakyala abandaba ekintu ekyo mukikomye okulangira abaami wamwe kibaluma nnyo bambi era byemu ku bintu byebalwawo okwerabira wewalanga nnyo okunakuwaza omuntu gw'obeera naye ebbanga eddene kuba ate era osigala gw'obeera naki gw'obeera naye ekirala abakyala munyiika.